Kiseera kino eky'okuzza abaana mu masomero, bannayuganda basabiddwa okwegendereza ebintu bye bagulira abaana baabwe kiyambeko okugula ebintu ebiri ku mutindo. BBS Terefayina eyogeddeko ne ssentebe w'ekibiina ekitwala abasuubuzi mu ggwanga ki Kampala City Traders Association abangi kye bamanyi nga Kasiita, Everest Kayondo, n'agamba nti mu kiseera kino ekyakanaayo kyani abantu basaanye bagule ebintu mu kifo we bateekeddwa okubigula. Togula kintu kyonna ku muntu atali mu kifo kiri gazetted. Bukaba katale genda ku muntu ali ku mudaala so si gwosanze wakati mu nkuubo. Bweriba dduuka yingira munda mu dduuka so si oyo atundira ku bbalaza. Kayonda ayongeddeko nti abantu basaanye okwewala okuddukira ebintu ebya layisi kubanga bamaliriza basaasaanyiza ensimbi nnyingi singa bibeera tebikoze ekyo ekyabiguliddwa. Mwana ahojja n'akulaga ekituufu wano mu kugira kinaakusumu n'akukikulaga n'okisiima naye wano mu kusiba olumu we wabeera omuzannyo. Asabye abasuubuzi abatunda ebintu eby'enjawulo obuteeyambisa mukisa guno ogw'okuzza abaana ku masomero okuguza abantu ebicuppuli wabula bagezeeko okubeera abeesimbu olwo bwe banaakuuma bakasitoma ab'olubeerera. Twogeddeko n'abaguzi ku mbeera eno era bwe bati bwe batwanukudde. Omusolo gwa buli kintu nga bwe nkunyonyodde nti gulinnye nnyo. Owekanga engoye, ensawo, ebitabo, peeni, buli kintu bbeeyi eri waggulu. Almost yadabolinze. Bei eri waggulu naye waweeru ku batembeeyi. Akabeeyi batusalirako. Helen Nankwanga, BBS Terefayina, ageesigika.